Kugatale komfutu zile kulage mbuzi hafo mbukulisha lifana nyomi nekasi msendo nga wako wati wa nga wala angibu kulugunyo mwana wawe amina naga wa Poli police officers this Bulu kwa msango mnene nyo Hapa ntuma saba ntuma tini mbude wako se Abingi nase naga wanga kule mbuda mjeja winakali umusanje Baze kuchitibu japeni basaba zila jiso kupadu kilida Nensi mbibu kade kuna video mwana unalongo sewe Amagumbo putasuka Muna kubiri Tu sababu sabiba nanga basila chisabu na abatulaba kumawulire gano bambi babere bakisa babere nga batuwa obuyambi banange mama namutebi namafina nkulaba ngo yamba abetaago obuyambi mbadde nsaba obola bya mawulire gano oyanukulo mulanga gwange kusasira mama w'abaana ebintu byo byonna bitambulira ku baana ku bakyala n'abaana ennaku y'abakyala ogimanyi nnyo Era mbadde nsaba kusaasira bw'oba owulidde ekintu kino. Nkulinamu obwesigwa nti ojja kutegeera ensonga eno. Jjajja wakati mumaziga ategeeza nti abasawo bafubye okulaba nga bazibula mu bomwani ngulu naye tebalina ssente. Naye tusaba bonna ababadde batugamba tutuwonya ssente nga tukuba omulanga bannaye tunoonya bulamu bwa mwana wa famiima asobole okulongoosebwa. Olw'ennyimbinu lwa kkooti enaweera okuyimbula abatulugunya muzzukulu we nga tebagamba nti badde nga 11 omwezi guno. Tusaba kunale bonna kiwala kingi ositukiremu nga minisita w'abaana. Otuyambe ku nsonga eyo naffe tufune obwenkanya mu kiseera kino omwana nale mu kujjanjabibwa mu mwana mugimu abamumanyi Sauda Kittengo abaasomako naye bawulire omulanga guno bambi mumudduukirire gy'ali mu ddwaliro e Mulago ebyo nga bitune nambo CDS ebyolekane mu kiro lwalaba waligo sulaidi okumudduka kunamweka mu njo ng'eteva kuba ne bazaala okuwona obulwadde obwasikoseoze nze maama nze taata nze nnyina okubalabirira Basawo banga babalina okubanga balya bulungi banywa nnyo balya ebyebala ebyebintu ebyo bya bbeeyi kati nze ssente ezo so azifuna kubanga kati sikola tutuse ku kyalo katoke munisipaali nasana ne batunyonyola embeera gye bayita era ngaolabya bino landlord abakuba mu nnyumba olw'ebbanja eyongedde oluvala basaba abakugwe mulago kamutema nti yeetaaga okulongoosebwa omutima muwangu ddala gwakusibwa emisuwa ng'azaala kwe kukubira enduli era bazira kisa okumudduukirira n'obukadde musanvu bwetaagibwa alongoosebwe kuno abasawo baŋŋamba valvu z'okumutima nfunda ate ne paati emu endala ey'omutima yanafuwa kati omutima tegukyasobola kukola bulungi ekigenda oleetera ebitundu ebirala eby'omu mubiri okwonooneka ng'ensigo ekibumba kubanga omutima tegukyakola bulungi